nationwide, and as you know, that this committee are taking everybody by surprise every time we have an event in an area specifically. So we have been establishing these committees nationwide. And we are calling upon all these committees to come with their members in large in numbers to welcome the Honorable Chagulani Thursday. We expect them to be at the airport by 6 o'clock in the morning and along the who are progressing and interacting with the president. I'm told they have a bit of money, 15 million. But please come. Right now, this is another important event. We call upon all those who have received donations now to come and join this one. We cannot say this people power revolution is for everybody, including those who are receiving gifts from Mr. Museveni. So this will be really massive. And all the nations. I expected. And that day, including some of the members who will be covering this event, we expect that everybody will be wearing the red banana, including the journalists covering this event. Yes, in solidarity, because we are part of us. The whole nation, even those who will not be working, who will not be coming, working in Chukubo, working in Owino, who will remain on their jobs in Nakasero. You will be expected to wear a red bandana, symbolic, as a solidarity for the people power revolution. Everybody will be red, everybody will be red, wearing a bandana, including the journalists. Thank you. We are painting that Thursday red. It is not called red Thursday. Basibone banyabo olwaleero luno abawagizi n'abakulembeze ba People Power Revolution erimu buli munnayuganda yenna atuusiddwako obulumi erimu buli munnayuganda yenna ayigirizibwa erimu buli munnayuganda yenna alina essuubi nti eggwanga lino lisobola okukyusa obuufu okuva ku kisinde ekyokugwekerera n'ekyobwannakyemali tuzze okubategeeza amawulire amalungi nti ekiseera kituuse tukuba amabega ekyobeero ekyali kigwiridde eggwanga lino naddala oluvannyuma lw'ebyabeerawo oba ebyagwawo mu kalulu kaarua ensonga eno egenda kutandika ku lunaku lw'olwokuna nga 2 essaawa zigenda kuba 4 naye ng'abantu ffenna tukubirizibwa nti okutandika n'essaawa 11 ez'okumakya tutandike okutambula nga tuva mu bitundu byonna eby'enjawulo okwaniriza munnaffe eyeeraza obulungi nti yakwatiridde vision y'ekisinde kino ekya People Power Revolution eyatuusibwako obulabe obw'embeera fenna fenna ze tumanyi obulungi ajjanjabiddwa e Bulaaya mu Amerika abakugu ab'enjawulo era we twogerera nga bamaze okugamba nti kakati ali mu mbeera waakiri esobola okudda atandike emirimu gye ate naye abaweza nga bwe mukimanyi yali ayagala okumala ennaku 2 e Bulaaya mu kumujjanjaba singa kisoboka naye nga bw'omanyi omubiri gulwawo okutta naye abasawo batuuse we bagambira nti kati waali asobola okufuna eddagala eddala nga bw'atambula bw'atambuza emirimu era mweteefuteefu okudda we yakoma w'atandikira kino kituwa essuubi kituwa essanyu ffe nga abakulembeze mu kisinde kino ffe ng'abawagizi era nga ba activists kubanga olunaku olwo lwennyini tukakasa bulungi nti tugenda okuddamu okwongera okukoleeza omumuli ogugenda okutabaala eggwanga lyonna naye nga tutandikira entebe ku kisaawe
nawo wonna gwe muna Uganda wono boli wezina agende okuwere sawa 10 twegatte mukusaba okugenda okubere wampewo esawa 10 era muna kuwagenda okutunyumiza siru tabalo lwalu waluka naye okutambula kwe n'obujjanja bibwenga bwe bukoze eki ngabwe bugenze ate n'okutunyumiza ab'emikwano gy'abanna Uganda gya Uganda bemubadde mulaba nga bamwettanira abannamawulire abakulembeze ab'amawanga ag'enjawulo obukulembeze bwa America, Canada, Bungereza, Australia n'awalala ayina entanda nene entanda eyo tulowooza nti mu ssaawa ezo bbiri byanaaba asobodde okukoonako ajja kubikoonako naye ate n'okwetaba mu kusaba nga twebaze Mukama Katonda amusobosezza okulaba ng'atuuka w'atuuse n'okukomawo ku butaka. Tujja kwongera okusaba okwo kujja kuba nga si kwa mukulu Kyagulanyi yekka. Tujja kuba tusabira emyoyo gy'abagenzi abatukuddeko mu kavuyo kano akatuleetebwa ate abateekwa okutukuuma. Tujja kuba nga tusabira abalwadde abaalwazibwa naddala abaalwazibwa okuva Arua okujja eggulu abakutuddwa emigongo n'abatuusibwako obuvune obumu nga bugenda kubeera bwa lubeerera. Mityana, Luwero n'awalala. Tujja kuba nga tusabira abali mu makomera abateereddwa abateekebwako ebisangosango. Naye nga tusabira n'eggwanga naddala institution zaffe nga ekkooti z'amateeka Parliament yakituukako, Fourth Estate be bannamawulire abakubiddwa, n'abantu ab'ebika eby'enjawulo abatuusibwako obwakijambiya n'obulemu obutagambika. Naye ate mu kusaba okwo tujja kuba twebaza Katonda olwa bannaffe ab'e Bulaaya, bannayuganda bannaffe naye n'abatali bannayuganda okuviira ddala e Kenya, Rwanda, Burundi, Sudani, South Africa, Australia n'awalala Katonda basobodde okukwatako batuweereza essaala ate Katonda basobodde okukwatako ne bayimukiramu wamu okulaba nga Uganda eva mu bwa dictator. Naye newandibadde ebyo nga biri bwe bityo kituufu nti Mwami Kyagulanyi yafuna obukosefu mwaba naye newandibadde obukosefu obwo buli bwe butyo ayagadde okutegeeza bannayuganda mu ssaawa eno ndi ali mu kujja temubaamu kweraliikirira obukosefu bwe yafuna si kiziizo gyali okukola emirimu gye nga bwaze agiteekateeka naffe ng'abakulembeze tuli bamativu nti ayina obumalirivu ayina okwagala ayina okwewaayo naffe kwetubale mukulembeze mulala yenna mu nsangi zino ez'emyaka 30. Ekyokubiri tukitegeddeko ate newabadde ebyo byonna biri bwe bityo abatamanyaŋŋamba nja kubayita abatamanyaŋŋamba abatamanyaŋŋamba n'ababi bakyayina olukwe nga kusooka bateeseteese ensonga zaffe zitulaga ndi bateeseteese okulaba nga baddira abantu abandibadde batukuuma ate okubakozesa ebikolwa ebityoboola eddembe ly'abantu n'ebyagala okukosa obulamu bw'abantu. Ekyokubiri bayagadde nga wansi enjula constitution dembe lyamwami dembe lyaffe nga bannayuganda okulaba nti tufuna Uganda erimu emirembe era nga buli muntu agyeyagaliramu ate nga tubadde tutuusiddwako obukosefu. Natukwatiza waki wamu okulaba nga tubusukka bagezaako okulaba nga bagenda batwala ssente ekyennaku ne president obubonero bungi bulaze nti agezaako okutwala ensimbi mu bantu abantu basobole okulaba nti bataataaganya enteekateeka eno. Tumulidde ne mu press conferences mwagambidde nti ayagala kutundula nvunza pere tujja kwegaana kyanvunza kyatuyise naye amanye bugina ate obugina buno bwe bunaabanga bwalu.